Mubufu bwebumu, government evuddeyo netegeeza nga bweyagala abannayuganda bettanire nnyo emikutu gya walokoso, kiyite social media nga gino gye gitali gimu, kibasobozesa okufunanga amawulire ag'enjawulo bwe gabeera gagwiriddewo. Obubaka buno obukoleddwa Minisita w'ebyamawulire n'empuliziganya ey'omulembe Frank Tumwebaze bw'abadde akwasibwa woofiisi ye olunaku olwaleero. Minisita omujjo w'ebyamawulire n'ebyempuliziganya eby'omulembe Frank Tumwebaze ategeezezza nga bw'agenda okukulira kaweefube okulaba nti buli muntu yettanira emikutu gya social media. Bino abyogedde oluvannyuma lw'okukwasibwa woofiisi wamu ne Minisita w'omubeezi Aida Nantaba bwe bagenda okutambuza omulimu guno. So we have to go and talk to the PSCs, sir, madam. Can we help you to open up for you a Twitter account? Can we put you on Facebook? Yes. Say that if somebody is asking online why he's frustrated with this, we copy me him somebody. Tumwebaze era ategeezezza bannamawulire okubeera n'obwenkanya nga bakola amawulire gaabwe sobole okuggyawo obutakkaanya wakati wa minisitule ye ne bannamawulire mu ggwanga. Nze kyenzikiririzaamu mu mawulire. Bw'oba oyina TV oyina radio beera be fair, okay? Nzikiriza nange njogere ndemwoli awakanya ebyange. Ate ye Minisita omubeezi Aida Nantaba agumizza ministry ye ku ky'obutaba na nsimbi zimala nti ye ng'omukyala ajja kufuba okulaba nti ensonga eno enogerwa eddagala. Tuyina kuperereza government okutuwa ssente, okutwongera mu ssente, naye tulina okusooka okulaga gavument nti tusobola okukozesa emikutu gyonna egy'empuliziganya okulaba ng'ebintu gavumenti byekoze tubiraga ensi. Ndowooza ekinaava mu ekyo gijja kuba obwetaavu obwa bajeti eyongera okubunya embiri eyo. Abadde Minisita w'amawulire n'ebyempuliziganya John Nasasira ategeezezza nga bw'ali omusanyufu nti kati Uganda eri emu ku mawanga agalina ebyempuliziganya eby'omulembe era wano w'agambidde nga bw'annyusa ebyobufuzi okusobola okukola emirimu gye egy'obwannannyini. Twakoze kampeeni kati Uganda eri ku international level, eri mu kanso ya ITU mu region yaffe, kati tukuba simu ku muwendo gumu mu Kenya, Rwanda, Uganda, South Sudan, Sudani, Northern Corridor Project n'ebindi birala bingi. Minisitule evunaanyizibwa ku byamawulire kati yagattiddwa ne minisitule y'ebyempuliziganya eby'omulembe mu kaweefube w'okutereeza ebyempuliziganya mu ggwanga. Kura Kingdom TV, Samla Hanifa amalindirire. This is Kingdom TV.